doing? Era wano wendi ni mu feeling. Nze naze ndi serious. Why for the praise of the Uganda? Overlove. Nabaka ndi mbali livunga katogo kasirira we katokota. Are you aware? Ndi nabia zungulu. Twategedde ekibazinya muyina omuntu gwe mwekulisa gwe baagobye mu kabineti. Ye baagobye babagobe bebaawadde babawe weebuuza ne woofunira nga tolabawo. Tetwagala mmanya abantu kye bava benywera n'otwenge twabwe ne balinda olunaku luzibe lukye olulala lutandike. Abamu mwafunye n'obwa minisita, but you are not muscular. Temulina maanyi. Instead of congratulating me, you are saying I'm not muscular. Minister security abeeranga gwe. Ateekwa okuba nga wambavu. Do I need to be muscular? You are saying, oh, you are a woman, let me tell you. Karoro. As minister of security, oyina okuba n'amaanyi agakuba emmundu ng'eya saba saba. Olina okuba ng'omanyi okuvuga tanka. Does not mean that they are going to give me guns, that they are going to give me sabasaba, and then they are going to say, go and hunt for Joseph Kony and kill him. Kati nno ojja kuba sabasaba, oba oyagala oba toyagala. Twagala tulabe ku baminisita ababeera mu field nga bali busy. Kati oba bambi amama Mbabazi aliwa. Ebintu bikyuka bannange. Bambabazi bali eyo kati. Ebintu byonna bibafuukidde ekintu ky'otolaba. Ye Mbabazi sikale olwate jiri baati bu Kenya. Ba Vice President bu Kenya oyo na ye yaita ye erije naita. Besi gyoyise wangi tunamanya wa gyogamba. Fena tuli baobi be Ruzira. Yakigwako waakagobwa ku kifo nti ate tukutwala mu kkomera e Ruzira wabuzaawo ssente. Twagala okutumira ku mukadde waffe Peter Nyombi abadde ssaabawolereza wa gavumenti nti tetumanyi oba abantu basanyufu olw'okuwummuzibwakwo oba lwakuba nti obadde otaputa bulungi ensonga z'amateeka. So n'olwekyo sikyewuunyizza nti bambi Nyombi baamusudde naye. Munnange pulezidenti yamusudde bbali naye omusajja oyo ng'abadde akola bannange. Peter Nyombi. Oyo musajja swaza ba lawyers bali mugwanga lino lyona. Yabadde asinga okukola obubi ennyo. Wano nga tulabye ku bantu abadibaga ebintu. Twamugamba kati bamugobye. Muli elimu mateeka twalwa mu respect. Wano mu government bamugobye. Kati ali yawo. Ajja kufuna Lord Mayor bwanadda mu office ajja kumuwa obwa advisor ku byamateeka. Nibatira no mwana mutone bamubwanyisa kwa ku mwana. Abantu bameze vi bamwanyisa omwana. Kati kyogamba Peter Nyombi mukulu nnyo tayinza kukola na Lukwago. Ye Lukwago ye mute nnyo. Kakati oba yalonja gabanyi nyigire Peter Nyombi kyali. Abantu mfuna okuyiga ku kya Peter Nyombi. Nyombi yaluguddemu. Ndiyo nabia zungulu. Zungulu. Zungulu.